Mukasera kano, omukago guno gulimu amawanga mukaga, Uganda, Kenya, Tanzania, Rwanda, Burundi ne South Sudan. Mu mwezi gw'okubiri omwaka guno, omwaka 2022 mugumu, abakulembeze b'amawanga gano baalagira baminisita abakola ku nsonga z'omukago okutandika okwekenneenya oba Congo esaanidde okwegatta ku mukago. Kati baminisita abatudde ku kitebe ky'omukago mu kibuga Arusha, Tanzania, bakanyiza nti Congo ekkirizibwe okuyingira omukago. Ne batwandika ripoti, kati ripoti yajja ne tugiyitamu. Kati twagiyisiza etuga nti okujja kwa Congo kujja kuyamba enkolagana zaffe ez'obutale, ez'entambula n'ebintu ebirala. Minisita Kadaga era ategeeza nti bakkaanyizza nti olulimi Olufalansa lugattibwe ku ezo endala ezikozesebwa mu mukago omuli Oluzungu n'Oluswayiri. Wejegere olwaleero nkwakwandika Secretary General ne muga nti Uganda eteesa nti batandika okukola entegeka ez'okuleeta okuleeta olulimi olumu. DRC esaagala n'amawanga ataano: Tanzania, Burundi, Rwanda, Uganda ne South Sudan. Kati kisigalidde lyeggwanga lya Congo okussa omukono ku ndagaano nti oba bajja kugondera amateeka agaateekebwawo okutambuza omukago. Okwegatta kwa Congo ku mukago kugenda kugula enzigi za Uganda naddala ku by'okukozesa eryanja Atlantiki ekigenda okugaziya akatale kaayo. Bukadde 9-2 bajja okwegatta mu komite yaffe, olabira ddala nti akatale keeyongedde. Katubadde tugezaako okuteeka oluuti endala y'etanga neero etendaba kugwa. Kaakati ekujja kwa Congo n'entegeka iri wakati wa Uganda ne DRC Congo bwetuba n'ekkubo erifa ku boda ebwera ne lituuka ku Fort Matadi mu Atlantic Ocean, tuba tufunye ekkubo eddala mu fukyo kwetoolola ku Indian Ocean, tuba tusala busazi ne tugenda ku Atlantic, ne bigenda mu Europe, ne bigenda mu America, ne bigenda mu Latin America, ne bigenda. Bino we bijjidde nga Uganda eteekateeka okuzimba enguudo mu ggwanga lya Congo. Kati Uganda ejja kusasulako 20% ku guudo leero, kati Congo esasule 8% kubanga kino ekisinga kiri mu Congo. So awo tujja kuddamu era manyi ne gavumenti ya Rwanda neeri n'enguudo zezimba ne Democratic Republic of Congo era lwensonga y'emu. Kyokka okusomozebwa ku boolekedde bwe bubinja bw'abannalukalala abafumbekedde mu ggwanga lino era nga batabangula emirembe mu kitundu kino. Ebyokwerinda tusuubira nti tujja kubitukolako n'abakulembeze baffe. Sinakufuna ripoti eva mu security naye nga tulina okukiteesaako naye abakulembeze baffe bajja tulaga ekyokkola. Eggwanga lya Congo okwegatta ku mukago amawanga gajja kuba gaweze 7. Kino era kitegeeza nti omuwendo gw'ababaka gugenda kweyongera ku babaka 6 bwe banaaba tebakendezeddwako. Jingo Francis, NTV, wana Arusha, Mutanzania.